Tuchagenda maso nokubanga tuwuliziganya ku lifestyle. Tulina Rose Constructions ekola ku byakuzimba, kuba plani za mayumba n'ebirala ebyefaananyizaako ng'ebyo. Mubanoonyeeko ku 07-8-8-4-7-9 Tunagamba ki Uncle Richard, supervisor mukulu okuva awo ku La Grande, kutumete webale kubaayo. La Grande Hotel wayize, ya webale kulabira hotel ennungi eyo. Abamagye nga bayita mwogezi waabwe amanyikiddwa ng'omukulu Flavia Byekwaso bakkiriza ne bagamba nti be balina omukulu Kibalama Nkonge. Okusinziira ku allegation ezasofuluma nga Bobi Wine agamba nti amaka ga Kibalama Nkonge geetooloddwa bannamagye ne ebiteeberezo ebyasoose okufuluma nga bagamba nti omwami ono amaze ebbanga talabika. Gyoleso nnyonyi baada nyonyola ku nsonga zino ejjo yagambye nti babadde nga bakuba kusimya Nkonge nga tagikwata Kibalama, mwami Kibalama. Kati ate bwe bakuba ku yoli munne Paul Simbwa ng'ate yeekwatibwa omuntu eyeyita ow'amagye. Ne birukanga ebyokusaagirira gyole bwe yabyogedde. Naye leero amagye gavule ne gakakasa nti ge gamulina. Nsonga ki gye bawa? Bo bagamba mbu omukulu Kibalama mbu abadde mu danger zone ng'atiisibwatiisibwa, mbu ne basalawo bamutwale bamuwe security custody bamulabirire. Bagamba mbu talina buzibu bwonna, tebannamutuusaako obulabe bwonna, bagambe mumulina. So many questions are arising. Naye bo bagambye bamulina kati ebibuuzo ebirala tetujja bibabuuza nnyo. Baba jangu wapi tunyo nyo lwachi biba mulina. Nengo one biba denga biliwo. Ye njini zenga ayogera. Nti amaje. So sama si amaje. Nti abade ukufali ya kwa dechivina na chikuwasa NUP. Abade nga alo. Na chikuwasa Bobi Wine. Abade nga alo ndorua. Echo shimu. Abade nga kuhibuwa masimu. Mbuka. Tisiwa. Agamadonu na kulebamu taiza kwa makage. Naduka na itile mbulia mwe maju. Era badenga mwina kwezimwa. Sulamu hotel ezenja ulo ne mfebenja ulo. Nga watambule ntambula za zibala. Nga agama nti yuna na kutisi watisi wale kukwaliwo. Biava kukuba nti ya kuwa rechibina na achikuwasa Bobi Wine. Of which wali waloba na achikuwa nyezi. Hapani bagalo kuhitha bachimusu uze. Obachi lemege na mikono nja Bobi Wine. Kubanga Bobi Wine tena chibina kwa tandikida. So, bwe kutepe guli. Bino mena zengabi ugena mbutambi wapu na mwone nsio na mwerina. Kumikutu ejenja ulo. Obutambi wansi ground record. Okuvendela nga bakwase kibiina nga bagamba nti kibiina kibawadde mbutongole Electoral Commission ekyusiza buli kimu tulonze omukulembeze omupya n'annyonnyola so many things. Era emyezi ebiri egiyise nga tukimanyi nti NUP president waayo ye Bobi Wine oba His Excellency Kyagulanyi. Kati ate sawa zino n'ebyo enana emboozi y'okubeera nti bamutisa tisebadde ng'ejja mu mawuli ejerabika. Kati kano tuli ate kati wano wetutuuse n'akyusa ebigambo bye n'abirya. Oba okitegeera gamba kigagambye gegamulina mbu abadde living under duress kutisibwatisibwa okw'enjawulo n'ebirala ebifaanako ng'ebyo. So byebyo katubirinde.